kale munnange. Yeah. Yeah. Uchiko lukuru uchiko olufuga abayimbi. Yeah. Munnayimbi munnamwe bubiwani wabadde ali mu court. Abayimbi batono nnyo abalabiseeko. Yeah. Eno issue si abayimbi wabula issue ya Bannayuganda era buli ali wano oba looya oba mulimi oba musuubuzi aliwo nga mu capacity ye okulaba nti alwanirira eddembe lya Munnayuganda so abayimbi beba manyi. That's all I can say. Kubanga eneba the national cause. Bobi Wine ba mumanyi. Of course, chikolwa cha naku okuba nti the primary people bosubira wano tobalabawo. Chiwa communication eyenjawulo. But nabate dembe lyabwe. Since tuli ku court kulwanirira dembe lya muntu, I tulina okuwa ekitiibwa dembe lya abantu abataliwo. Baine dembe okubawo obutabawo. So I can't be here nemba judging. Beba manyi lwaki eddembe lyabwe libakozesa ekyo kye bakola. Yeah.